Banange mwebale, okunzikiriza baffere mu mbwa za lusa. Ntunda zaniya, naye no wakabotongonze njimufera. Waliwo luli, omane yakubibwe yaabwe ne muyengera, bwe yanywa n'asesema akalulu we, natuuyana. Ne nkankana n'amaaso kosa n'emimwa, baafa ku mwana n'embala akataka, namasuka. Bango besazibode era tebanfuna mu makona nga ndeka mu nfuufu kambabuulire abatunzi b'emmumbwa tulina omuze gy'otunda omala kujogerera nti ewonya lusa athima akabotongo n'okusesema ate bw'oginywako esala n'omwenge tuziba fera gwate emmumbwa emu eti n'ewonya lusa n'ebirwadde kinaana ebirala olwokuna luli twali tuli mu laabu kali k'etalo twakolayo kabaka w'emmumbwa bw'ogiwa akamyu akabadde kalya n'omuddo kafuukamu mmese. Ate bw'ogiwa enkoko ebadde nsoserebwe tefuuka mu nkofu n'ebuuka n'ejja w'amazima akyennyina okkola ngenda gikukusa ngitwale ewakanyankola engimusirira gikuubeko omumira atabuka omutwe munaamusanga mu nnyanja eyo nalubaale ng'atabusafuuse mu ggoonya. Tuyite omusajja waffe ono Kyagulanyi agituuleko amazima yayagaliza bali kati balya nsimbiika mbabuulire. Atete mumulabula, jagala kimugweko nga surprise. Lwakuba ekibi, ekifo kye nandiyagadde eba kyesooka, naye nja kufuna ekirala kamalofuka. Ngendako mawona ebingi ebikira wano. Sole kampisewo kano, waliwo omuntu eyefudde owakabye waka. Mama Layina, lwaki ntonsasula ssente ze nakolera? Bukyanga oluma lwaleero owalumye munzo ojja kunneevuma. Ndi ku leediyo naye gwe lindako enkomawo ogenda kundaba. Nja kukuvuma ate nkuloope wa bbaawo nti olina emize.